nze munene n'apanuka n'mpenduza n'ankola atya n'ankyusa naye byonna kati nze nagumira mpulira n'essuku mpulire ampiseemu lwaki ofukira omwana w'abandi omusulo otandika nyenya wekaki watu newenyenya olwo nno weesindika gyali akugwa ebbakuli ye ayagala oyo wesi bambi abatalina kirevu temunyiiga mbagambe kyolina okukola bannaye omwami ow'ekirevu anyuma atya okugwa ebbakuli ye owuliramu ssanyu ki ng'olwo nno akugudde ebbakuli muli mutya ba mikwano gyange muli mutya eyo kansuubire nti muli bulungi nga nze senga zahala atagituuza nzeze olwaleero n'okubatuusako omulamwa gwe bayita omwami ow'ekirevu anyuma okugwa ebbakuli olw'enkyogerako njukirako omwami wange nti owange alina ekirevu kyenna kyasakaatira namugamba bebi tosala bannaye omwami ow'ekirevu anyuma atya okugwa ebbakuli ye owuliramu ssanyu ki ng'olwo nno akugudde ebbakuli nze omwami wange era ng'oli eyo oli mukyala ng'omwami we alina ku kirevu mugambe bebi sooka olinde kisalako tusooke twezinemu olwo nno ngwa ebbakuli mpulide ssanyu ki eriryawo eriryawo ng'omuntu angudde ebbakuli ng'olwo nno alina ekirevu bannange omwami anyuma okugwa ebbakuli ng'alina ekirevu lwaki lwaki ye kirevu lwaki si nnyindo mpanvu lwaki si bunene ekirevu aha kati ng'ono omwami omumulaba naye kino kibulamuko nyamba ekirevu nga kingi naye era ne kino lwakugwa ebbakuli ompeeweeta nayo ndekamukko kuba omwami owange ayinza okulaba n'agamba ontutte kati ekirevu kino omuntu bwaba n'ekirevu bwekiti oba nga kisingako n'akugwa ebbakuli owulira otya ye obwagazi buvaawa olwo nno ow'ekirevu jukira bagamba omuntu alina ekirevu wawuuta ebinyeebwa bimusigala mu birevu kati nno n'amazzi g'emmana buliwaagwa ebbakuli gamusigala mu kirevu kino alabika gweoli muguwa bbakuli nnungi si nnyo kati ono byenjogerako abimanyi kuba alabi oba kitegeera buliwoba n'ekirevu omusajja n'akugwa ebbakuli munnaaye gunoomumwa okuba gumuba wali ku musimu kati ng'ate ekirevu kiri eno wansi mu mmala kati awona olyokoyiwa ekintu kye bayita amazzi bambi yenna n'ajjula amazzi mu birevu nga buliwakola bwati gasammuka oba mukitegeera bebi gamba bbaawo mugambe switi soka okuzeyo ekirevu wiiki emu sabiiti emu koye lwaki ongweko ebbakuli mpulire bwenyinza okuwulira ng'ongudde ebbakuli bannayo ojja kuwulira ng'otandisa olinnyeggulu oyambuka olwo nne nessupu omute tapo olyoka ogisumulule anti aba ku musino ng'ena ebirevu biri ku mmana wansi bamikwano waliwo nabagenda ogamba ssengaffe ng'otusuuliridde kati ali awaga baliwa bamikwano ng'omanyi toyina kirevu ng'okyagala kijje bambi naye nga toyina mikwano kozesa akalevu ko oba okitegeera kozesa akalevu kano kano akalevu nako kayinza ozzannyawo ng'owekirevu mbuuza otya ogenda kuba oli mu bbakuli eno onuna ku musino ng'akalevu kakona ku mmana olwolwo ng'obwagazi bukola ki buli nnya mukwano bambi temunyiiga nti mbalese mbasudde ebbali naawe osobola okukozesa kyoyina olwo nno omwana w'abandi n'omusanyusa kati noyinza omusanyusa nganze siina birevu naye ng'olina waya gyempita omukira ng'ogumukuba neyeesika namu neyeesi n'atanawuya nga mukwano kozesa kyoyina naye mbadde mbalaga omuntu ow'ekirevu anyuma bw'ati naawe atalina kirevu genda maaso n'omukwano gwo omukwano mugwa ebbakuli ove ku musino nga bwokka mu mana tambuza olulimi luzanyise oba kitege omwana w'abandi nno abeerengaeyo nga buliwakola bwati ng'alowooza bannaye bebi bannaye omanyi omuntu wakuzina obulungi ne bw'atakuwa ssente oba jjukira gye bakoma okukuzinako sebagaye nti mugende nga mutambuza emmana zammwe nga buliwabeerawo nga oyagala zinibwa oba obuba bulwadde
kaba kasagazi oba oyina n'ebirwadde by'ekikaba enziku. Oba kitegeera, bwe beera na mwana w'abandi nga yeka gw'olowoozaako, omanyi akuzina. Nubirawe, naseka ulika. Atinga bonda anze wembira nsekira wa nenseka nga njuki deno wewangi. Uba nkore bintu, uba nange, nape. Sinze mnene, napanuka, napenduza, nankola, atia nanchusa. Na yebio nakatinze, nagumia. Uba nje bakuteka jogenda. Kati natoku kujene baku wanike walala. Bambi, abata ina chilefute munyiga, mbagambe cho inokola. Bera bulusimu la waya yo jirungezi na bulunjo mwana abandi. Echo kubi, guwa mugwe bakuli ozanyi solu limi. Vaku wansi, dawagulu. Vaku wansi, dawagulu. Hei, beba mani webajikomba. Baine ngeje bajikomba na ulira. Nga wene video ya galozi kunyule. Kona ino juki la ntuwezi kunyula. Ngenda sigalanti. Mukwano kiri za bawa kugweke bakuli. Nga ina kuchilevu. Vaku ebyo nzebi nsiwa. Nantebi nyonyongela. Anai, banange. Bannayi muve mukweko z'abakyala muwulire ku ssanyu ly'okuzinibwa. Muwulire ku ssanyu ly'okunu ly'omusajja ng'akunuunye gw'omusino. Jukira nabagambye dda omusino gunyiira. N'agunuuna nga gukaluba bwe guti n'olyoko okanula amaaso nno. Bannange nze buli wenjogera ku kigambo ekiyitibwa emma. Nabagamba buli wenjogera ku mpulira n'essupu mpulire ampiseemu bakyala. Nze mbeera eyo n'ensasira omukyala. Nga guganze munnaayi. Siganya abakyala muyima sizoni mu mwezi abakyala tuyimamu emirundi ena naye era omusajja oyina omuwako omusajja wayagalira mugambe bebi mu bupande ate no n'olyoko sikininaka ate noonyenya ekiwato bulungi n'anyumirwa ate ogenda okulaba gwe abadde tayagala ng'otandisa okukaaba webuuza ate abadde tayagala ne bannange nze bane nabagambye nunga emmana ne sirunga feesi. Abakyala tudibye, abakyala batuleseewo. Oba kitegeera, naye buli lw'oba olunze ku manoli ne wajja nga ngenda kukazi namunkaleke ateere nga oh! Naye omwana yalunga ekigambo kye bayita emmana nadda. Nadda n'akuzina ate n'asola ne ssente. N'akuwa ssente. Abantu nina mukwano gwange yangamba. Zahala nkubuulireko nze, ye twalina we bakalanga. Zahali mana pensazi. Nga sina bita andika bino. Nemu gamba. Ogambi echi. Zahala nze mana pensazi. Konze lwaki. Nze mana impade nyumba. Emana banguli demoto. Emana ngeze Dubai. Ati mana pensazi. Na ngamba nsasira mwabako to wali mana ya mune mchizinga maguru. Nebu tikibu omu. Ogeno jambulo jiko lako vuoti ojireguli. Ayo ne unye chisunze natunula. Nenseka, nensite ebigere. Nentegira ni ngambe mana. Obo ino jirunga. Muna ineta kusala. Bebi runge mana yu. Bulijoko mulunge mana yu. Na umami nako gwe bakuli. Katino, rachi kugalunge mana yu. Teri mtu wako gwe bakuli nota muwa mazi. Obo wa jirunga. Mana yu kaluba chajizina. Taba chajizina. Kozi ngoge agenda agenda teko lupira mutapu afukirire nga yo bwati nga wazina naye mwana abandi oba omenya wali lunge manayo jiwe jirungira amazzi olwo nno wekirevu bannange simanyi wenyiza kulogera wa kirevu kuba nze nkiyiseemu nkimanyi ate nkibalaze naye gamba omwami wo bebi soko okuze ku kirevu njagala ongwe mu bbakuli ongwe ku bbakuli mpulira owekirevu wangwe bbakuli mba mpulira ntya nagambye emimwa giba ku musimu ng'ekirevu kino kikoona eno wansi mu mmana kati n'olwo amazzi n'olyoka oyisumulula bambi n'avuluma naye simanyi eyinza nabbagamba simanyi kyenyinza bbagamba kikwatagana nakugwa bbakuli nakumuzina simanyi kyenyinza bbagamba nekyoba omanya omusajja ow'ekirevu wako gwe bbakuli mukwano otandika nyenya wekaki watu newenyenya olwo nno wesindika gyali akugwe bbakuli ye ayagala oweyo wesi anaye Zahara eyampa okumanya n'okutegeera gwe neebaza mukwano kigezeeko ojja kubaŋŋamba ojja kuba naawe ŋŋambe okube halo senga Zahara konza ani ono mukwano nze mbadde nkufollowinga naye nakola kino kwata yabiki olwo nno nsambire waggulu ng'ejjanzi.
manye nti olina omutima ogusiima. Bamikwano, bamikwano, tulunge ekigambo kye bayita emmana. Nammwe abaami mulunge emikira gyammwe. Mugirunze, sigenda kowa balagirira basomesa. Mulina okukwata. Mikwano, gezaako ku mwami ow'ekirevu, ojja kumbuulira obuhomerezi oba bwe bayita obuwoomi, ky'oyinza owulira ng'alinnya mu ggulu, ky'oyinza okuwulira ng'olaba alina n'amadaala agagenda mu ggulu. Ojja kuŋŋamba. Saagala mumbeerekereze naye nina obeerekereze olw'obufunda bw'obudde bamikwano. Nabagala ne vidiyo, buli vidiyo gyenkwata 20,000. Kati buli lw'empisawo nyingira mu ssente endala, ate nga nabagamba ekainkonomi, tuyina okale gamba nti kakomaawo. Bannaye temwerabira okusubscribinga, okulikinga n'okusharinga bamikwano. Bizinensi egende ng'edda maaso ng'ekula, nange nga bwe nnyongera okubaleetera emiramwa. Mukwano, vidiyo tobuyitako anti kubonda gye n'ogamba. Tobuyitako, ogenda kufunamu ky'oyiga, togenda nnyumirwa. Sinze munene, nampanuka, nampenduza, nankola ntya, nankyusa, naye byonna kati nze nagumira. Mpulira n'essupu, mpulira. Ampiseemu, lwaki ofukira omwana w'abandi omusulo? Otandika nyenya wekaki watu, neweenyenya. Olwo nno, weesindika gy'ali, akugwa ebbakuli, ye ayagala oyo. Bambi abatalina kirevu temunyiiga, mbagambe ky'olina okukola. Bannaye omwami ow'ekirevu anyuma ati okugwa ebbakuli, ye owuliramu ssanyu ki ng'olwo nno akugudde ebbakuli?